Ebya Sheillah Gashumba, Bambi Bibiino, yandifiirwa buli kyalina, Bibiino, omwami Weasal akayukidde omuyimbi Chikie, ensonga yino njirese. Solomon Mayanja naye sibireseeyo ebimukwatako, Bibiino byewuunyisa, ate ye omuyimbi Chikie kyakoze eggwanga Uganda nakyo tekijja kwerabirwa. Osibyo kyanategwe omulungi alina fine enkwanirizo okubeera ng'ozzeeko Clarity Source 256 okubeera ng'ofuna bwino oyo yennyini yennyini gwe weetaaga okumanya. Mbeera Fatuma Sulaiman okusaba nti gwe yakatwegatako nyiga subscription obeere ng'onyiga ne notification bell comment section ebeera wansawo ate munnange gwe video ne tujiwa like naye ndyoka nkubuulira biki ebigenza maaso mu industry munnange gwe omulungi nga tutandikiddewo olunaku olwo tugenda tandika n'omuwala Sheillah Gashumba omukyalo ono we twogera kati yandifiirwa everything that she has kubanga munnaye exwe agamba nti gwe ngenda kukomekkereza nkwesobolera nange bwe tugera ku ex wa Sheillah Gashumba tubaye tugera ku mukulu God's plan omukulu ono yavuddeyo nasoka tugamba nti oyo Rickman Musota talina kyangamba yabba mukazi wange nagamba nti oyo nze kenyini kenyini ngenda kukola kyensobola buli kimu Sheillah Gashumba nti munjiko era zino screenshots zolaba ebigambo ebiriko ebyo sife twabiwandiise nga bw'olaba bya mukulu God's plan omukazi simwagala nze ensonga lwaki I posted this is that akakavubuka no nayogera kwane ku mukulu oyo gwe tumanya obulungi kati Rickman kacange waka nga kekoleza ku mukazi wa nkumbe kaagala mubba ebyo na byonna ebigambo byabadde bingi bingi ko nga bw'osobola okugenda maaso n'obbiraba naye omukulu God's plan yawanda muliro agamba nti akakavubuka nze yakasuzanga tewali kyekaalina wabula kyesamanya nti gwali Musota ogwayita emabega wange nga gwagala kutwala mukazi gwe nali nina munnaye ne tumugamba omukulu omukyala bw'obeera tomwagala kiki ekikwawagaza ebyo n'agamba nze sifa nayo oba bejagala oba bekola biki video bazipostinga tewali agenda bafaako naye munnange ye omukyala Sheillah Gashumba ye ne bino naye tayagala kumanya ekiri wano n'agamba olutalo lwe luli olw'amaanyi ebigambo biexchangingibwa wabula buli omu bimulekako obulumi obw'amaanyi ababiri bano jjukira baliko mu relationship ey'amaanyi ennyo in that omukulu God's plan yali agaana kwanjula mukyala Sheillah Gashumba wabula gye byakomekkerera ng'omukulu Rickman abiyingiddemu nga tandise okuleeta amaanyi wabula ye omukulu God's plan anenya n'omukyala ono Sheillah nti twali tukyali ffenna Grenade naye yaliwo munaye yo mukyala Sheillah n'agamba nze toyina kyongamba buno obulamu tokola entondo ja kuloga byali ne Rickman we tewali kyomugamba bwekuba kunyumira nakola bintu ebirumya God's plan omukyala ono yakyabikolera ddala anti n'obufaananyi tolina kyomunyumiza wabulanga tutidde mu nsonga omukulu God's plan agamba alina bwino omukambwe gagenda okwongera tuwa nga nange nja kumutukutuusaako ebinava ku saidi eyo yonna yonna nga tugenza w'omukulu Chikie jjukira emabegako nagambye the guy is in Uganda era yabadde ajjiridde concert gy'amaliriza okukola wabula omukulu ono kino kye yakoze tekijja kwerabirwa yakoze show nga buli omu ali wali yali ajagala abeere nga ate yayimba mu kifo ky'omuyimbi ono nagamba nze nazze kukola show era munnaye ne bannamyekozo abamwetega nabo tebabuzeyo sho yabadde wali yali ku Serena Hotel wano mu Kampala era nga bamu ku basobodde omusanga y'omukyala Evelyn Namulondo ono jukira mukwano gunyo ogwa Rema era yoyo gw'olabaagwo omukyala Evelyn Namulondo yagambye naye kanneetege naye wabula tetumanyi oba gye byakomekeredde omukulu ono bwe basobodde okumutegulula ku nsonga y'emu ey'omukulu ono omukulu Weasal maniza yavuddeyo n'agamba lwaki mutumanyira lwaki mutujogamu abategeka ebivulu omukulu Chikie mwamuyise mu Uganda that's well and good wabula tayinza kujja ate nakosa nyimba zaffe nga ajja ku stage buli omu n'agamba wizaali kaki munnange okutegeeza ffe ababadde wali ku Serena Hotel omukulu ono mukujja yajiridde kali yali akayimba akaba Radiant Weasal munnange ekintu kino kyanyiziza nnyo omukulu Palaso Mayanja yanyize nnyo nga bwe nkutegeeza era n'agenda ku page ye n'abaako ebigambo ebyateekayo n'agamba ffe tetulina muntu gwe tugaana kuyimba nnyimba zaffe as long as yesu se nasaba permission lwaki muleeta ab'ebweru ne bajja ate ne bakola ekintu ekirala ne batatusaba ne bakozesa ennyimba zaffe naye nga jo omukyala Evelyn Namulondo yagamba nze kuba kwetega nze kanneetege mwete mulina kye mugamba era yenyumiddwa nnyo n'omukulu ono
no. Wabula tenga ne bannamye koze abalala nabo era babadde yo. Naye nga yo mukulu naye Wizo aliena agamba mumubere yo nange ndieno. Nze kino kye mbagamba omukulu oyo olaba ba Davido ba Wizikids basobola okujja ne bagamba mukulu leka tuhimba kayimba kano fenna oba kayimba kano kakageno kundeta. Munange nga poste wiwo jiraba without consulting us naye mulwati mutujoga nyo man. Obusungu obwabadde wano nga agamba Ugandan event organizers molekera wakamanyiro nagamba there is no one we can refuse to give rights to perform as long as they pay tribute to our own dry channels. Show some respect. Bawizi kid barud boy bona bona wapiswe ya basa bamwechiche lwaki mutumanyiro toka kuchino abantu nabamuga afeto inacho tugamba enyimba zali za radio nagamba moman enyimba si za radio zotka ekintu radio and Wizo langa konsonga no yinyini yeni omukolu ona agamba he has the copyrights atenga mutufu agamba copyrights nzenzilina konsonga ene yanyimba za twaiba no mugenzi radio muleme kumutijisa nyo eno yensonga yabadde eyitibwa abo nengo omukulu Wizo Bambi aine nsonga jagamba abategese bebivulu abana Uganda you need to respect these people kuba gabira manyi gawe on the side of Chiki thank you so much for doing this Bambi wakoze performance and unjenyo you did it to the fullest echichenyinyi abana Uganda chababade bagala chababade thank you so much for being such a wonderful artist yes eyo ngangenda kujayo tugende wali ali mubachagulanye tugenze wenjikira kubachagulanye benjo ya kubabi bobby solomon abwamone family iyo nayo na munange twabade tuli awo omukulu solomon kampala abwamone muganda bwe omuwala banaje ngaba receiving autographed t-shirts ngambe za Manchester United no wala wala ibe yabadde abakulu bano babadde bogera ne David Beckham ensonga no jeje biranga bwo mulengera mukulu David Beckham nga bali ko gena naye nga bamugamba tusubira mukulu tugina nda kusaba ko nga tukutuka ko atato nyumya muke wali singawo banange sanyo yabadde wali tajogerekeka anti nawa mo bagenda kufanga mukulu wano amani kulu bwo bana banino tuwe tibala kulaga mani bala za mani shatse bazufunye atenga ziliko ne autograph yomukulu David Beckham chino chaba chansi zanyu since they are really really stronger taza obaba wagize ba Manchester United elango chitu kakumujozi gwokubera gwaba team viewers abakulu bano bachagalira dala dala jukira era njagala okujukiza nti omwana omuto Bambi bwe yagenda ko ewali wegwanga ne mami we batuka ko wali ku kisawe kya Old Trafford era naga mami we mami tugende tusupporting Manchester olw'omukwano gwaina Bambi olwi timu eno nenga thank you for watching thank you for keeping up with us already tugenda koma wo naye nga nkusaba gwe yakatogatako nyiga ekigambo subscribe onyigene notification bell video jo like ne comment section then nkugamenti bye bye see you then.